Mu Leesoni kwote eyokuna tugenda kutunuulira obulamu obutaggwaawo, ekibi n'okufa, gattako essuubira ebiseera eby'omu maaso. Okwagala kuleeta obwenkanya n'ekisa, ekibi kireeta kufa. Tugenda kutunuulira enteekateeka y'obulokozi nga bwe yabagibwa Mukama waffe Yesu Kristo, olutalo olunene olwatandikira mu ggulu ate mwattu nga lugenda maaso n'okuyinda ku nsi kwe tuwangaalira. Kati buli lunaku tulwana ne wiiru yaffe okubeera discipline. Yo obadde okimanyi enti Katonda yakutondera kubeera mulamu emirembe gyonna. Eddembe lyenga Katonda yaliteeka wali ajja alokole ensi. Ye abaffe Mukama waffe Yesu Kristo okimanyi nti yakkiriza okufa okutufiirira nga n'ekibi tekinnabaawo. Ku lunaku Adamu ne Kaawa baayonoona, Kristo we yeeyimirira okutufiirira. Tusaba bakadde b'amakanisa, abasumba baffe okugattako n'abavubuka enjasa b'eggulu abasoosula ebyawandiikibwa. Leesoni wiiki eno katuyigire ku bigere bya Kristo. Butereevu mukwano gwaffe ali ku Ebintu kubuuzaako omulinya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo. Tukwebaza kubanga otuuniize program Leesoni wiiki eno nga tuyigira ku bigere bya Mukama waffe Yesu Kristo. Nze yona Saani Matovu Munagomba awangalira musalira Ssaabasajja eri e Buddu nfunye omukisa ate ogw'enjawulo olwaleero nga tuwunzika koota yaffe namba 4 obeggalawo omwaka nti ndina emikwano gyange bimanyi obulungi eyo abatuweereza ku Ebintu. Wakati wano tulina mukwano gwaffe Sister Kiwumula Leluya ngira yaddukanya programu eya Yimba Nange. You are most welcome. Thank you very much. Tusanyuse nnyo nnyini ddala okulaba ole kwambala kyambalo ekyo kamera yenje kunywa era nga Yimba Nange bwabeera. Yes, baba smart. They are always unique. Amina. Mukadde wange ate ku luuyi luli Imam Dembe Herbert host wa programu yaffe Julira Mukama agulumizibwe Yesu Kristo. Nsaba mikwano gyange mubuuze ku mulabi waffe ate mwagalize ne sabbiiti ennungi. Tuli ba mukisa nti Mukama Katonda atusaasidde okuba nga tukyali balamu olunaku olwaleero. Era nkulamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nsaba Mukama okuyiga kwaffe okw'olunaku olwaleero kutunyweze kutuwe essuubi era kwongera okututeekateeka olw'obwakabaka bwa Katonda bwe tusuubira obujja. Amiina. Omulabi waffe omulungi nebaza Katonda olw'omukisa guno gwampadde okubanga nange sikomye eri muyimba nange naye akirabye nga kya mukisa nnyo okubanga negatta ku by'okuyiga nga tuyiga ku bigere bya Kristo mu Leesoni wiiki eno. Thank you so much. Kati twagala kusooka kubeera nga twewombeeka tulaba tuweeyo okusaba ate oluvannyuma tubeere nga tweyongerayo tulabe engeri gye tuwunzika kwote eno eyokuna ebadde ennungi okuzaama. Nganja gimisinga nange really gimisinga naye Sister Hallelujah tuweereye Sara tutandike. Katusabe. Mukama otukoze bulungi, otuwadde obulamu, otuwadde ekisa kyo n'amagezi okutegeera bye tuyiga Mukama. Awatali kisa kyo tewali kye tusobola kutegeera, kye tuba twegayirira nga tusaba Omwoyo Omutukuvu atukulembere mu kuyiga kw'olwaleero tweyongere okumanya ebyo ebigenda okutukulembera okutuuka mu bwakabaka obw'omu ggulu. Omulabi waffe yenna ali eyo kalaba omukisa mu maaso g'Ekitaffe, Omwoyo naye amukulembere tutegeere Mukama ebyawandiikibwa bino by'oyagala tutegeere. Byonna tubisabye n'okwagala era n'okwebaza nga tuyita mu linnya ly'Omwana we Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Weewaawo amiina. Kale nno twagala kubeera nga tweyongerayo atulaba naye nga tukuyozaayoza okuba ntutambudde ffenna okuva gye twatandikira. Tubaire tutunulira Leesoni ekwatagana ku bulamu obutaggwaawo, ku kufa n'okufa. I love engeri gye kyakyusiwa mu Luganda. Life everlasting, on death, dying and future hope. Tubaire tutunulira obulamu obutaggwaawo, ku kufa, okufa n'essuubi ery'ebiseera by'omu maaso. Amiina. So bintu bikulu nnyo Omukristaayo abyetaaga naddala mu kiseera nga kino ng'ensi ekyankalanye. Ensi etabangusa abantu bangi beebuuze what's next. Ate abantu bangi tebamanyi kiddako. Naye twebaza Katonda nti okuyita mu Leesoni namba
eyokunene badde galawo omwaka twongedde okuzibwa obujja mu ssuubi Kristo bye yatugulira ku musaalaba Golgotha. So katugenda kuba tutunuulira olwaleero entikko ey'essuubi lyaffe ery'emirembe n'emirembe. Kyetwandiise the conclusion of the whole matter. To fear God and to do his command. Twagala kulaba bwe tuwunzika naye nga tetunagenda mujja kubuuzako n'emikono gyaffe abatufuna from far. Waliwo abatufuna okuva eyo ebweru. Nyamukwano gwange mukwano gwaffe yali budaaki nsajja munnamateeka mukadde waffe tukubuuzizzaako kuba atambula naffe. N'abali ekkata n'ewalala yonna mikwano mwebale nnyo okuba nti mutambula naffe YouTube Ebintu Productions. Osobola okusubscribinga n'osharinga obubaka ate osobola n'okuba ng'olekawo comment olina kibuuzo tubeera nga tugenda mu maaso nga tutambulamu mu kubunyisa enjiri mu nsi yonna. Oba n'otulikinga oba n'otufollowinga oba ne waako n'omuntu omulala gw'ogamba nti nagendako ku Ebintu Productions ozuule ebisingawo. So tulina programs ez'enjawulo nga bw'ozimanyi Julia Mukama, tulina yimba nange mukano gyange tuvala olala ndi wamu nabo wano, tulina Bayibuli egamba ki manya ebiro, tulina ne program eyo ebifa mu kanisa yo byetaaga okubimanya byonna. So programu ezo ez'enjawulo osobola kubanga ozootabuliro kwekotwegatta ku Ebintu Productions ku YouTube. Wiiki ewedde twagiwunzika tumaze okulaba kyetwandiise the final judgment. Okugamba twatunulira process oba engeri y'okusala omusango gye kugenda okubanga kuddingana. Ekitundu ekisooka kyetabwamu Katonda ne bamalayika. Era nga Katonda ali mu kusengejja abaani abalibeera ab'obwakabaka n'abatagenda kubusikira. Ekyo nno kigenda mu maaso essaawa zino okusinziira ku lipoota gye twafuna ku olwo twakizuula nti mu mwaka gwa 1844 Mukama waffe Yesu Kristo yayingira mu kifo ekisinga obutukuvu. Era essaawa zino ali mu kulongoosaawo likodi ey'ebyonoono byaffe kavuna tuba nga tubimukwasiza okuyita mu kwatula n'okwenenya. So bw'anaamaliriza omulimu ogwo agenda komawo ffenna abadde bamulindiridde mu ssanyu atutwale mu ggulu. Naye naffe tulina okufuna ku mukisa okukakasa nti Katonda mwesigwa ate emisango gye gya nsonga. Kati abatukuvu mu myaka 1000 twakiraba nti bali ku mulimu ogw'okubeera nga beekebejja ebyo Katonda omusango nga bwe gwawunzika ate nga buli gwe tutunula tusinza nga tumugulumiza kubanga tujja kulaba nti mu butuufu buli ekyakolebwa kyakolebwa mu bwenkanya nti n'abaazikirira era bwali bwenkanya kwali kwagala kwa Katonda okubeera nga bazikirira. Omanyi surprise 3 batugamba abasajja abawulizi b'enjiri. Esooka kwe kubanga otuuse mu ggulu. Eyokubiri nti wali oba ogenda okulaba nga litobasuubira nga Stefano ajja kwewunya Pawulo okuba omusajja gwe ndalaba ankuba amayinja nga y'omu ku banzita kati ate kijja kitya nti ali wano nti waali naye ajja tegeera lwaki waali. So laba nti awagulumize Yesu asinze ng'omutima gwonna aguyiye. So nga ate waliwo ne be tujja okunoonya nga twali tubasuubirayo naye nga tetubalaba. Ekyo nakyo kigenda kubaayo balabaga nti alisangula buli ziga mu maaso gaabwe myaka 1000 egyo. Kati second phase oba omutendera ogwokubiri ogw'okusala omusango nti abatukuvu naffe tukyenyigiramu. Naye esembayo n'ababi bafuna omukisa okutegeera lwaki bagenda kusaanawo emirembe gyonna. Ekyo kibaawo emyaka 1000 nga giweddeko okusinziira ku kitabo kya Kubikuliro essuula 20. Bwetyo bwe twakiraba. Naye kati eyo yonna nga tuvuddeyo okufa okwokubiri kubaddewo ennyanja ey'omuliro eyokyezza ababi n'ekibi Sitaani ne bamalayika be bonna basaanyeewo tulinnya ku nsingavu wajjukira awo mu Malaki essuula 4:3. Kati twebuuza kati tuyingidde eternity tuyingidde obwakabaka obw'omu ggulu emirembe n'emirembe. Wawe ebintu byolowoozaako bw'oti nga tobitegeera bulungi. Abaana bayimba oluyimba bemuzida bamuze batera oluyimba ennyo buli nyuma
natuulako awo nendowooza ku bulamu bw'eggulu. Actually bwe tugenda okuba nga tutunuulira mu kitundu kino ekisembayo ku Leesoni namba 14 katusooke tusome olunyiriri lw'okujjukira kuba lutuwa ekifaananyi ky'eggulu bwe lirifaanana. Obikulu Essula 21 olunyiriri olw'okutaano lugamba lutya? Bayibuli egamba nti n'oyo atuula ku ntebe n'ayogera nti laba byonna mbizizza buggya. N'ayogera nti wandiika kubanga ebigambo ebyo bya bwesige era bya mazima. Ekifaananyi kye nsooka okufuna nga ntunulira ensi empya nti buli kimu kijja. Everything is new. Ate nga bya bwesige ate nga bya mazima. Buli kimu mu nsi empya kigenda kubeera kipya. N'emibiri gye tufuna gigenda kubeera mipya. Emibiri gye tulina mipya, tegifa, tegirwala, tegikaddiwa, tegikoowa, among others. Okuba kwesiima kwe. Buli kimu kipya. So kati twagala kubanga tutandika nga tutunuulira eggulu lino erijja. Wakati tutandise ekipya kye kisooka mu kye tugenda olaba mu nsi eri nti waliyo eggulu erijja n'ensi empya. Mwanyinaze Sabaggoba otuyambako awo. Eggulu erijja n'ensi empya kwe tugenda okubeera nga tuli ekisuubizo ekyo eky'omuwendo ekyokubeera nti tugenda kubeera ne Mukama waffe Yesu Kristo emirembe gyonna nga tumuwota buliro. So buli kimu bwe kiba nga kigenda kuba kijja twagala twetegereze ebiriwo ebijja ebimu ku byo ebiri emuggulu. Weewaawo neebaza Katonda olw'omukisa guno okubanga ngenda kwongera okutangaza ku kisuubizo kino eggulu erijja n'ensi empya. Waawo buli omu ayagala ekintu ekipya. Olwebaddeko awo jjukira mu myaka gye egy'obuto nga muzadde wa akumyewo n'akagoye akapya essanyu lyabanga lingi kwegamba bwe twogera ku kipya buli omu nsaba ojjukire oba olowooze ku kintu ekipya. Nsumba ogenze n'ayogera ku buli kimu nga kipya, emibiri emipya nga buli kye tutunulako kyanjawulo ate nga kigenda kubeerawo lubeerera si nti oba olugoye lwamalanga ne lukaddiwa nga ate ng'oyagala olulala oluki olupya. Nsaba tulowooze ku bigambo ebiri mu Isaaya otusomeyoko Isaaya Essula 65 olunyiriri lwa 17 kubanga ebigambo bino bikaatiriza akatundu kano ate nga bino ebigambo bya Katonda kubanga bituwandiikidde mu Bayibuli. Ogambe olunyiriri 17 Bayibuli egamba mu Isaaya 65:17 kubanga laba ntonda eggulu erijja n'ensi so ebintu ebyasooka tebirijjukirwa so tebiriyingira mu mwoyo. Nsaba oyongereko n'olwo aga nti naye musanyuke mujagulize ennaku zonna ekyo kyentonda kubanga laba ntonda Yerusaalemi okuba okusanyuka n'abantu baamu okuba essanyu. Amiina. Enteekateeka ya Katonda eyo ntuufu era ya mazima era ejja kulabika nga ekolebwa. Ffe tulina kwesiga bigambo bye tukkirize nti ebipya eggulu eripya n'ensi empya gyebiri nga Bayibuli bw'etugambye. Ligenda kuba ssanyu jjereere mu bwakabaka obw'omu ggulu ensi mpya era nga bwe tugambiddwa kakati wano wogambe mu Isaaya ey'enkaga-mu-etaano-17 atukubidde akafaananyi ak'ensi eyo empya omugenda okubeera okwesiima omugenda okubeera emirembe bino ebibaddewo waneno ku nsi nga tulaba ennaku tebikyaliyo kubanga ki ekireeta ennaku kibi ekibi kijja kuba nga tekikyakola ki nga tekikyaliyo. Njagala nnyo engeri Ellen White gy'akirambikamu mu Great Controversy 6:74 waliwo akagambo kagamba nti nno 6:75 ntandikire ku 7 mabega waliwo akagambo kagamba nti nno human language is inadequate to describe the reward to the righteous. Nti mu bigambo byaffe ng'abantu tewali bigambo bye tusobola kuteeka wamu kunnyonnyola empeera Katonda gy'agenda okuwa abatukuvu be. Kale
alina kiri kyagenda n'agamba mugundi nti what eyes have, 1 Corinthians chapter 2 nti what eye, verse 9, what eyes have not seen or ears have not heard or never entered into the hearts of men are the things that God prepares for them that love him. Kale kakati bw'otandika okufumitiriza ku ebyo n'otandika okwesunga eggulu n'otandika okulyesunga ng'oyagala okulaba kubanga tetusobola na kubirowoozaako mu kunyonyola kw'abantu tekisobola na kubaayo era agambye nti abo abalituukayo mu ggulu bokka be balisobola okukitegeera. N'agamba nti nno teri birowoozo bya muntu oba mubiri guno oguvunda ayinza okutegeera. Paradise kwegamba ye Edeni, olusuku Edeni nga bwe lwali nga Katonda ateeseemu Adamu ne Kaawa nga tebannaba kukola ki kugwa. Baali Katonda ajja ne bamulaba ne banyumyamu naye naye olwali okugwa ekyo nekikola ki kale yeeyo ensi empya. Kwegamba ensi empya erimu bingi. Waliwo juusi omusajja bamuyita Marco Polo eyatalaga ensi agenda n'atambula eyo yonna n'asinkana ebintu ebyenjawulo n'ajjawo alipoota nti nalabako ku goonya baali tebagirabanko ngayogera ku goonya nayogera ku kibaita asbestos leero ekijimusa ate nga bakikozesa n'okukola nti okumako omuliro naye nga tekiggwawo otyo. Kati ebintu byayogera olwokuba bali tebabirabangako ne baagala okumuwakanya era bwe yali agenda okufa omu ku bannaddiini yajja waali ng'ayagala amukako etulikanti oba okukasanguza bijjawo byayogedde naye we yamuddamu yamuwandikira ka nooti katono yamugamba nti byenjogedde bituufu byonna at every bit kubanze nabirabye has not been told. What? Not even half byembagambye. Kwegamba olaba nti abawandiisi bano aba bayibuli bambi baatuwaako ku kifaananyi naye ekifaananyi kyonna tebakimalayo. Nange waliwo otuna wano noga kati sokoli wano waliwo layini Ellen White agamba nti mu nsi empya waliyo bino wammanga waliyo emigga egikulukuta. They are ever flowing streams clear as crystal. Ojulidde ekyo? N'ayogerako n'agamba nti they are plains swelling into hills of beauty, mountains of gold rear their lofty summits. On those peaceful plains beside those living streams, God's people so long, pilgrims and wanderers shall find a home. Nti obutuuze waffe tebugenda kubeera mu Yerusaalemi mwokka munda. Naye Katonda ensi yonna agenda gizza bujja nti waliwo obusozi obunyirira, emigga egikulukuta. Kati nga Yonasaani ninayo olubiri lwange nina embiri za mirundi ebiri. Era nti okigamba abantu nti Yonasaani n'omusajja mugagga. Nina ekyapa mu Yerusaalemi ekijja. Abiira. Ate erina n'ebweru waayo ninayo amaka. Abiira. Kuba waliwo wano olugiriri mu Yesaya mwenyezi watuwadde. 65 olunyiriri olwabiri mu olumu n'olwabiri mu ebiri. Lugamba nti era balizimba ennyumba ne basulamu era balisimba ensuku ez'emizabibu ne balya ebibala byamu. Kino tetukikolera mu Yerusaalemi ekijja outside. So nina amaka ga mirundi ebiri. Nina gali ag'eri country home ate n'obeerako ne mu site kwegamba nojja n'oyota Katonda obuliro ate n'osooka n'odda ebbali n'okola emirimu gyo agulumizibwe Yesu Kristo. Tewola Peetero aga nti we look forward tulidirira eggulu erijja n'ensi empya obutuukirivu mwe butuula. Weewaawo. Kale awo ne tujja ku yeekaalu ya Katonda. Kuba kati eri tulabye kye twandise lifestyle eri mu nsi empya. Obulamu bw'omu nsi empya buliba butya naye kati twagala kulaba obulamu bw'okusinza mu nsi empya bugenda kuba butya. Mukadde wange Mwami Ddembe ssebo yeekaalu eno ya Katonda. Neyanziza nnyo mukama wange era neyanziza olw'omukisa guno gw'ompadde okubeera nga tutunula ku yeekaalu. Naye kankubuuza ekibuuzo awo ng'ogenda okwogera ku yeekaalu. Esebo. Yeekaalu gy'eri mu ggulu ngenda kwanukula nga ngamba oba yeekaalu eggulu yeekaalu ngenda kwanukula nga ngamba nti bamalayika mu ggulu basinza era bagulumiza Katonda. Ate nga tukimanyi bulungi nnyo nti yeekaalu kyekifo kya Katonda wakola ki watuula. Kati bwebanga yeekaalu teriiyo mu ggulu bamalayika basinziira eno bweru ne bagamba
ayi Katonda waffe gy'oli eyo tukusinza oba batuukira ddala wali ne bakola ki ne bamusinza ekitegeeza nti nno ekifo ekya yeekaalu yekiri mu ggulu mu yeekaalu ya Katonda of course bangi aboogera ku ggulu okubeera ekitebe kya Katonda entebe ya Katonda wajjukira ndowooza mu mwaka gwa 1844 bwe baali balowooza nti nno kwegamba okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo kugenda kuzikiriza ensi omuliro gujooke buli kimu kakati ejja kubeera nga yeyikwe kulongoosa ki awatukuvu okitegeera naye ng'ate mu kutegeera kwabwe kwali ki awo baali tebategedde amakulu nga tebategedde awatukuvu makulu kyagali mu watukuvu naye ng'ekituufu kiri nti yeekaalu gyeri era nga yeekaalu eyo okusinziira ku kubikkulirwa essula ey'okuna okuva ku lunyiriri olwokubiri tusomereko okutuuka ku lunyiriri olw'omukaaga ekitabo ky'okubikkulirwa essula ey'okuna okuva ku lunyiriri olwokubiri okutuuka ku lw'omukaaga olunyiriri olwokubiri okutuuka ku lw'omukaaga Bayibuli egamba nti amangu ago nali mu mwoyo era laba entebe ey'obwakabaka yali ng'eteekeddwawo mu ggulu era waaliwo eyali atudde ku ntebe naye yali atudde yali afaanana ng'ejjinja erya yasepi n'erya sadiyo okulabika era nga waliwo ne musoke okwetooloola entebe eyali efaanana nga zuumaliidi okulabika entebe y'obwakabaka yali yeetooloddwa entebe ez'obwakabaka 24 ne ku ntebe kwaliko abakadde 24 nga batudde nga bambadde engoye enjeru ne ku mitwe gyabwe engule eza zaabu ne ku ntebe nga kuvaako okumyansa n'amaloboozi n'okubwatuka n'ettabaaza 7 ez'omuliro nga zaaka mu maaso g'entebe gy'emyoyo 7 egya Katonda ne mu maaso g'entebe ng'ennyanja ey'endabirwamu efaanana nga kulusitaalo ne wakati w'entebe n'okwetooloola entebe ebiramu 4 ebijjudde amaaso mu bwenyi n'ennyuma. Kakati ekyawandiikibwa ekyo kitulaga nti annyonnyola setingi eya yeekaalu in the presence of God nga waliwo abamusinza waliwo abagulumiza actually bwe tugenda mu maaso mu kyawandiikibwa ekiri mu kubikkulirwa essula ey'omusanvu okuva ku lunyiriri olw'omwenda agamba nti oluvannyuma lw'ebyo n'endaba era laba ekibiina ekinene omuntu yenna kyatayinza kubala mu buli ggwanga n'ebika n'abantu n'ennimi nga bayimiridde mu maaso g'entebe ne mu maaso g'omwana gw'endiga nga bambadde ebyambalo ebyeru. So bano banunule be banunule abavudde mu ekibiina ekinene abasinza Katonda kitegeeza ti yeekaalu gyeri abantu bajja kusinza Katonda. Abanunule ayogera ku bakadde 24 abajja okuba nga bateekinze positions ezo nga basinza Katonda nga bamusinza okusinziira ku ebyo byatukoledde ffe okubeera nga atulokola mu bulamu bw'ensi eno naffe ne tukimekinga mu ggulu mu butuufu nga twali tusaanidde kuba nga tukola ki nga tuzikira. Kitegeeza okusinza kwaffe kujja kubeera okusinza okw'okutegeera nga tulabira ddala nti no Mukama Katonda mulungi mukulu era atukoledde ebiteegaanika. naye Yokaana yennyini bw'aba annyonnyola agamba nalengera naye saalaba yeekaalu. Asooka n'agamba yeekaalu naye namala n'agamba saalaba yeekaalu. Kati omulabi gwaffe ayinza okuba nga yeebuuza ekibuuzo muli nti naye Yokaana yalaba yeekaalu era nga waliwo abamusinza mu yeekaalu batuwadde n'ab'enjawulo abakadde 24 ebiramu 4 ne batuwa bamalayika ne batuwa n'abanunule baabo nabo bali mu maaso ge bamusinza mu yeekaalu. Kijja kitya kale ate kijja kitya okuba nti bwe yalengera teyalaba yeekaalu. actually ekyo ekyawandiikibwa kiri mu kubikkulirwa essuula eya 21 olunyiriri olwa 22 bw'obanga ojja kisoma mangu omulabi waffe akitegeere nti no yes yakyogera nga agamba bw'ati mu kubikkulirwa 21 so saalabamu yeekaalu mu kyo so saalabamu yeekaalu mu kyo kubanga Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna n'omwana gw'endiga ye yeekaalu yakyo awadde okunnyonnyola. Kitegeeza nti nno ekitabo ky'okubikkulirwa kituweera ddala ani
asinzibwa mu ggulu. Focus eri ku Katonda n'endiga ye Yesu Kristo. Weewali okusinza, era okusinza kuno okw'omu ggulu entabiro yaakwo Katonda n'endiga Yesu Kristo. Nga tutunuulira kigamba theology wali waneeno waliwo okufumiitiriza kungi nnyo. Agamba atya? Agamba nti John the Revelator Yohana Omumbikuze reports that he no longer saw a temple in the city. Teyalaba yeekaalu mu kibuga. For the Lord God Almighty and the Lamb are its temple. Nti Katonda kitaffe n'omwana oba omwana gw'endiga yeekaalu. But does that mean there is no longer a house of the Lord where his creatures can come and have special fellowship with him? Kitegeeza tewaliwo nnyumba ya Mukama ebitonde bye we bigenda okujjanga bifuna okutabagana naye okwenjawulo. Agamba by no means. Ye agamba nedda guteeka obaawo ekifo. Amiina. Ate nange nzikanya naye. Nange? Ate nenzikanya ne Yokaana. Weewaawo. Kati tugenda zula ebisinga nga tukomye okuwumulamu. Weewaawo. Kati tusonge tugende tuwumulemu. Agulumiza. Lwayo lwaki tukkaanya ne Yokaana ate tukkaanya n'ono awandiisewa. Amiina. Okuyimba kitundu mu kusinza mu mpya ez'omugulu. Bwe tutyo tusaanye okufaayo okusinza kwaffe okufaananya n'okwo okweggulu. Mu program Yimba Nange nkuleetera choirs singing group abayimbi ssekinnoomu n'abakubi b'ebivuga nga batendereza Katonda mu nnyimba ezisitula ebirowoozo byaffe eri omutonzi. Tosobola program Yimba Nange wano ku 3 ABN buli Saturday okuva ku ssaawa 2 okutuusa ku ssaawa 3. Nange omwanjuzi wo Kiwumulo Aleluya. Tukwisayo nate mukwano gaffe mu kuwumulamu tukwebaza okuba nti oli ku 3ABN amazima agatajjunguluddwa ate mu programu yaffe Leesoni wiiki eno nga tuyigira ku bigere bya Kristo. Gwe akatwegattako mukwano gaffe naye tukwaniza mu programu Leesoni wiiki eno. Tugenda maaso n'okutunuulira obulamu bw'eggulu bugenda kuba butya. Bwetwakomye nga tumaze okulaba nti eggulu ligenda kubeera lya bintu bijja byokka. Amazzi majja water supply bw'ogyetegereza emiga giri mu kulukuta mu kibuga. Continuous bill free. Food supply nayo y'amaanyi nti waliwo omuti ogw'obulamu, waliwo emmaanu yakwekebwa n'ebirala bingi amaaso bye gatalabanko wadde amatu okuwulira oba bye tutafumiitirizangako egyebiri. Ate ekyo njala kiteeka ku buli kimu kye basuubiza nti bagamba nti eriyo omuti ogw'obulamu eyo si mmere. Kitegeeza ate waliyo n'ebirala bingi ebyokulya etujja osanga eyo ebiwooma enkenene. Kale tulayo ne yeekaalu ya Katonda. Yeekaalu eno njagadde nnyo nti gyeri teriiyo. Yokaana alaba
nga teriiyo ate Yokaana y'omu n'agamba gyeri kati twagala kulaba nga Yokaana akkaanya na byayogera olunyiri luno tulusome nalwo mu Kubikuliro essula ya 21 olunyiri olwokusatu nze tungera ofuna bulungi Yokaana agamba bw'ati agamba ati ne mpulira eddoboozi eddene eriva mu ntebe nga lyogera nti laba eweema ya Katonda awamu n'abantu era anaatuulanga wamu nabo nabo banaabeeranga bantu be naye Katonda yennyini anaabeeranga wamu nabo Katonda waabwe. Eweema ekomyewo kati eri ku nsi Katonda agenda kyusa ekitebe kye kimu ku bintu wano bitulina okukanyaako ffenna nti ekitebe kya Katonda agenda kikyusa kuba essaawa zino tukkiriza nti kiri mu ggulu era agamba nti eggulu y'entebe yange ensi y'entebe y'ebigere byange naye mu nsi empya Katonda eggulu agenda kukyusa obusenze bwe abuggyeyo mu ggulu atuule wano mu yeekaalu ye so weema ye egenda beera n'ekitebe ekikulu eky'obutonzi bwonna kigenda ba ku nsi amiina ng'abanoonya Katonda okumulabako n'omusinza bamusanga wano ku nsi ne bamusinza ne bamugulumiza ebirowoozo kibitwala wala nnyo kwegamba Katonda asiimye n'ensi eyali yajjula ekibi n'ekikolimo ate agiwa ekitiibwa okusinga obutonzi obusigadde bonna nga wabeera ate nga wagenda okuba mirembe gyonna so Yokaana bw'alaba yeekaalu alaba Katonda weewaawo ate alaba n'entebe watudde tugatteko ndoza ne kano nti yeekaalu gy'atalengera yeeri ey'okulongoosa awatukuvu kuba ekibi kijja kuba nga kiweddewo ndowooza bambi yo gy'atalabaga nti saagiraba weempya kuba ekibi tekigenda situka mulundi gwakubiri tekigenda kuddawo ye kennyini atuwa assurance bino byonna ebyakolebwanga mu watukuvu nga tebikyetaagisa endiga talaba bwe zittibwa kati yeekaalu nga saagirabawo kubanga ekibi kyali kikoze eki kisaanyeewo kati mu maaso ga Katonda in the presence of God kirabo ekyo bannaayo okuba mu maaso ga Katonda kiyitirivu era Bayibuli egamba nti the presence of God is joy unspeakable okubeerawo kwa Katonda liba ssanyu eritogerekeka waliwo nga oluyimba olugamba nti nga tekutegerekeka kwagala kwa Yesu mu Timoseewo ekisooka essula y'omukaaga olunyiro lw'16 era teri yali alabye Katonda olwaki nti nno Katonda muliro ogumira atugambye nti kitangaala ekitasemberekeka kakati tugenda kuba nga tumwota buliro namunagaani kinaabeera kitya engeri yokka gye kisobola okubeera nga Katonda atuggyeemu buli kantu akayinza okutuzikiriza nga tusembedde gyali kyekibi ekibi nga kisaanyiziddwawo n'atuggyako gino emibiri egivunda n'atuwa ogutavunda ogwo ogutavunda ogusobola okubeera mu maaso ge ne tumugulumiza ne tumutendereza nga tumufiiringa mu maaso ge kubanga waliwo wano ensonga bbiri ezandireese okwebuuza okwenjawulo ekisooka teri yali alabye Katonda ekyo Yokaana Yesu akyogera akigamba Nikodemu nga bali mu kiro wali banyumya nga nti no one has ever seen God teri yali alabye Katonda ekyokubiri Petero Pawulo nga bweyogera naga nti Katonda abeera mu kutangaala okutasemberekeka naye waawo n'ekirala Yesu kyeyayogera Yesu yagamba nti balina omukisa abalongoofu mu mitima kubanga bajja kukola abo baliraba Katonda lwonyiri olusooka olusome kubanga lwogera okulaga who qualifies okubeera mu maaso ga Katonda essula 5 Bayibuli eyogera nga egamba nti balina omukisa abalina omutima omulongoofu kubanga abo baliraba Katonda baliraba Katonda omukisa ogwo gugenda eri abo abalongoofu mu mutima nawe neyambuuza ekibuuzo namwe ndoza tuba tusobola okukiddamu
tuliraba Katonda naye tulimulaba tutya. Bw'oliraba Katonda ani gw'oliraba? Tulimulaba nga bw'ali. Ye answer ya Bible. Kino nakyo tuza tukigatteko nga bw'ali. Yokaana ekisooka essula 3:2. Weewaawo. Yokaana ekisooka essula 3:2. Bbaluwa ya Yokaana esooka essula 3 olunyiro lwokubiri agambye nti abaagalwa kaakano tuli baana ba Katonda so tekinnasalibwa kye tuliba. Tumanyi nti bw'alirabisibwa tulifaanana nga ye kubanga tulimulaba nga bw'ali. Mulaba nga bw'ali. Tetumulabangako. Atula mu kutangala okusemberekeka naye ku olwo tulimulaba nga bw'ali. Nga kyamuwendo nnyo. Muwandiisi w'oluyimba agamba nti omulokozi ndimulaba ssanyu liriba litya. Weewaawo. Tulirabagana n'oyo eyanfiirira. Naye nange nkyegomba lunaku lukye ndabeko ku maaso ga Yesu. Amiina. Wano mukana katundu ndabyewo enkolagana. There is a link between pure in the heart okubeera omulongoofu mu mutima n'okulaba Katonda. Kyesaagala tubuuse maaso kubanga ngaffe ekigendererwa ekikulu kulaba nga tukola ki? Tulaba Katonda kubanga bituwandiikiddwa. Tweteeketeeke. Omuwandiisi yagenze n'aleetawo enkolagana makati g'okubeera pure in the heart that they will see God. Abalongoofu mu mutima okulaba Katonda. Nsaba twongere okukyogerako. Nsaba musumba otusomereko kwa kapaati wagambye there is a link between okulaba Katonda between pure in the heart n'okulaba Katonda. Tugamba nti but all doubts are gone in the light of Christ's own statement. Blessed are the pure in the heart, for they shall see God. What a privilege will it be for the redeemed to worship God in his temple. But the supreme privilege of all will be to see his face. Amen. Amina. So what these verses reveal, nti enyiriri zino zina kiziraga nti Mukama alina omulimu gw'alina okukola muffe kaakano okutuyamba okututeekateeka olw'eggulu, kubanga omuwandiisi agamba nti obanga mu bulamu buno mutufunye omukisa okumanya ku Kristo tuli ba mukisa n'okukirawo. Obulamu buyinza okubaamu ebibi bingi naye omukisa ogukyasinza okuba ogw'amaanyi kwe kumanya ku Kristo n'okutegeera Katonda nti ali mu nteekateeka etulongoosa okulabanga tubeera balongoofu, kubanga tunabeera balongoofu kye kyagambye nti tujja kumulaba nga bw'ali. Essaawa zino sobola kumulaba nga bw'ali. Ne bwe nandisabye nnyo Musa yasaba Katonda n'amugamba bannange nsaba kukola ki? Kukulaba. N'amugamba ekitiibwa kyo n'amugamba nja kuleeta my glory to pass what? And my goodness to pass before thee. Kwegamba kyekintu kino kye tulina okukolerera nga Abakristaayo okulaba nga tukkiriza Katonda atulongoose tusobole okumulaba. Amiina. So tiketi ez'okulaba Katonda nga bw'ali. Naba wano abantu balwanira tiketi zigenda mu World Cup. Okulaba ku bazannyi b'omupiira. Okulaba alabe ku Messi nga bw'ali. Naye ffe bakisasulira gamba n'abagenda mu zoo n'asasula ssente okulaba ku Zike. Naye wano tugenda kulaba Katonda nga bw'ali. Amiina. Naye Kristo agamba nti abagenda omulabe bannamukisa abalongooseddwa omutima. So omutima gwo kakasa nti Kristo buli lunaku n'ekisa kyagulongoosa. Endoze Leesoni eri awo. Ekyawandiikibwa kiri eky'Abakolinsi ekisooka essula ey'okubiri olunyiro olw'omwenda wano wekisinga okumakingira sense nti amaaso bye gatalabangako, amatu bye gatawuliranga bitayingirangako mitima gy'abantu. Mukama byategekedde abo abamwagala. Ekitegeeza nti nno eno ye ntikko ya buli kintu okulaba ku Katonda oyo ensi gw'esinza abantu gwe bagamba nti tebamumanyi naye ku olwo tujja mulabako bwe tuti nga tekyaliwo kwegamba kateni eyo lutimba olubadde olwawula omuntu ne Katonda forever gone lugenda kuddamu kubaawo. Amiina. Nendowooza nekino tukigatteko nti waliwo eyambuuza nanga nti naye nasobola okutegeera nga tuli mu ggulu.
owo n'owo kyuse nnyo nga tokyali koyo nasani olumu tutegeera naye we tunatuse mugulu nawe kyasobola kutegeera olaba alemeddwa wano mbadde nsaba okukinnyonnyola ekyo nti kaakati mwami Dembe nga bwe nkulaba bwe naatuuka mugulu naaba nkutegeera actually ojja kuntegeera nnyo okusinga ne bwe wali ondaba kuba kakati ssaawa eno tolontegeera kubanga bayibuli egambye nti omuntu alaba on the continence akoma wano kungulu naye ate Katonda ye akebera emitima kati bwe tubeera mu kubeerawo kwa Katonda nga yali mu ffe kyenkana kitya kye tugenda okubanga tutegeera ojja kulaba omuntu omwagale nnyo okusinga ne bwe wali okoze eki omwagadde ku nsi kuno kati kwolondiraba kiguuda aleluya nga mulabira ddala nga Katonda bwe yamutonda obulungi bwe kwegamba buli kye yamuteekamu n'endyoka nsiima Katonda ne mugulumiza olwaleluya olw'omulimu gwe kyotosobola kukola kati ssaawa eno kubanga oyinza okundabako ssaawa eno naye ate nenkola yakakunyiiza n'owulira nga ate Dembe oyo sandyagadde simutegeera mbeera ze ebintu bye tebitegeerekeka naye wali ojja kuba buli kimu ng'ontegeera bulungi nnyo bwa kirungi nnyo kubanga olaba abasajja ababulizi b'enjiri otuuka eno obulira enjiri n'ogamba nti tugenda mu ggulu kati ogenda olaba abakyuseeka naye musumba naaba nsobola okutegeera yes ojja kuba ondaba kagabamu batya kati newe naatuuka muggulu naba nayo bemmanyi okitegeera ekintu ekyo kati kyensonga eno nti we Katonda tumulabye nga bwali naye twagala n'omumanya bannaffe tuli batubategeera juzi wawe yali antegeezaako naŋŋamba nti Yesu Kristo ng'amaze okuntuusa mu mansoni yange ey'omu Yerusaalemi agenda kujjayo emmeeza eriko n'ebibala ebyabiringa zaabu nti awo ate mikwano gyange abayite tuule wamu abeere nga atugabula naye nenzijukira wa nti mikwano gyange egyo wammanja kuba ngitegeera nnyo infact kyendaba awo bw'anaaba amaze okukola ekyo nze nja fukamiza muwe ekyo obweyamo bwange nti nze nja kusinza emirembe n'emirembe amiina naye tegenda kuba maziga ojja kuba tokyawa bweyamo awo ojja kuba kakati nga ogulumiza kugamba bannange yeggwe bannange kino ate nga kinene nnyo nga kisufu nga kiyitirivu nga kinyinyiitidde mazima ebitagenda kubeera mu ggulu bingiko naye ebimu ku byo bye bino wammanga Wednesday atugambye nti tegenda kuddamu kubeerayo ziga tewali aleluya tulombojjere olugero olw'obutabaayo kufa wadde okukaaba ennaku zino tulaba nga abantu bagamba Ebola ate kino covid akawuka ka mukenenya banaye tulwane tulabe nga tweyamba kwegamba n'owulira nga buli kimu buli koona buli kasonda k'ensi waliyo ekireetera okukendeeza obulamu bw'omuntu naye nasanyuse nnyo akatundu kano nga kagamba nti nno okufa teribaayo nate yadde okukaaba muganda waffe kyabadde ayogerako Mr. Dembe eziga omuwandiisi alina ebigambo byagenzi n'awandiika byansanyusizza nnyo era nembirowoozaako nti yagenzi n'annyonnyola ku njigiriza eno kwegamba yagenzi n'ayongera okukkaatiriza ku bigambo eby'emabega nti enjigiriza eno ey'omuliro ogutazikira n'oweyandibadde nga weeri naye ate ekontana n'enjigiriza ya bayibuli egamba nti no wagenda kubaawo ensi empya n'eggulu eripya ate Katonda wabanga wakusangula w'amaziga ate kati nga wali kijja kitanga waliwo bali eri abakaaba abatasirika abalumwa obutakoma kwegamba kireetera endowooza eyo ey'omuliro ogutazikira nze ŋŋamba ereetera esiga ekifaananyi ekibi mu bantu eri Katonda nti ye Katonda tasonyiwa nti onkoze ekibi point blank twawukanye olina kubeera eyo paka ng'okola ki ng'obonaabona naye ate ye Katonda ayagala kujjawo kati omuntu nayagadde nnyo engeri gyakyogeddeko nti nno endowooza eyo ekontana ne bayibuli era emenyawo omuntu aba agirowoolezaamu aba akontana n'ebigambo bya Katonda nti ngenda kujjawo ennaku
ngenda kubeera bize ennaku temujja kuddamu kukaaba mujja kubeera basanyufu teri kukaaba teri bulumi teri bulumi so nga ate mu muliro mubeeramu obulumi mubeeramu okukaaba kwegamba mubeeramu kwejjusa kwereere ennaku njere temuli kirungi yadde era ku katundu ako yagenze nakatiriza ku bigambo byenjagala tusome mu kitabo kya Isaaya 25:8 Isaaya 25:8 okay tusome wano mu Isaaya 25 so koline kunga tunaba kuddayo sorry ntino ngamaliriza kana akantu akenjigiriza eyo kitegeeza nti okufa okw'omulundi ogwokubiri kuba tekuliiwo kwena nako kusaanawo kuba kitegeeza bana babeera mu muliro baba bali mu bulamu obutaggwaawo naye ate obw'obulumi okufa okwokubiri kuba tekuliiyo kuba kumenyawo Katonda wagamba nti nno abatabafunye ku kirabo ky'eggulu bajja kufa okufa okw'emirembe n'emirembe kiba kitegeeza n'abali mu muliro balina obulamu obutaggwaawo obw'okubonaabona n'okukaaba ekyo kyennyini ate ng'ensi enteekateeka ya Katonda ekyobulamu obutaggwaawo oyo Katonda abeera kyuni ate ng'ekiraba kituufu kusiga Katonda nziro na kudibya bintu bye naye nga ffe tumanyi nti no Katonda agamba nti bajja kuzikirira tewajja kuddamu laba ekibi tekijja kuddamu kola ki mulundi gwakubiri tugende mu maaso ne Isaaya 25:9 Bayibuli ega nti kale kiryogera ku lunaku luli nti laba ono ye Katonda affe twamulindiriranga era alitulokola nga ffe ababyogera abaana be ono ye Mukama twamulindiriranga tulisanyuka tulijjaguliza obulokozi bwe nagamba nti no alisangula amaziga mu maaso gabo bonna era alijjawo kwegamba okuswazibwa kw'abantu be mu nsi yonna abantu ba Katonda nga tunyigiriziddwa nobeerawo ng'osaba ng'abantu bakune bagamba oyo asaba naye ate ebizibu tebigwa mu nnyumba ye nkukakasa olunaku lujja nga tewali ziga nga ng'okugamba otambulira ku nguudo za zaabu teri nfuufu oli musanyufu nga n'ennaku ekisinga okuba ekirungi nti n'ennaku tojja kujijjukira awantu awo era we badde ejja kuleeta ekibuuzo kigamba nti naye kyogamba tugenda kulwala obulwadde amnesia nti byonna ebyo tuyitamu leero tekuli baako na kimu kyenzijjukira njagadde nnyo wokireese kubanga n'omuwandiisi yakyogeddeko n'agamba si bwekityo kiri ani yandiyagadde okulwala amnesia tewali n'omuyandiyagadde kulwala bulwadde bwakirwadde kyokwerabira ekyo wabula olabaddeko awo n'osanyuka nnyo ne weerabira nti wali okaabyeko n'okukaaba walibaddekawo obwavu ne bukuluma n'ofuna ssente ne weerabira nti wali obuliddwako n'ekyokulya bulaba n'osooka ne weemalekoga ng'omuntu ne wakugamba nti nno Mr. Dembe wali olabyeko ennaku omugamba nagirabawa sigimanyi yeeyo embeera gye tugenda obeeramu mu ggulu nti tujja kusanyuka tulaba obulungi bwa Katonda tubeere nga butwerabize buli kimu nga mutuufu toyina nabudde bufumiitiriza nti naye nga nabonaabona nga toyina budde bugamba nti naye nga batuyiganye nnyo ffe abasinza Katonda so kiki kino ekijjawo ekijjukizo ky'ennaku byebirungi ebyomuggulu ebirungi ebyomuggulu naye waliwo omuwandiisi ke yaleesa ate sandyagadde tukayiteko yagambye nti Yesu Kristo yekka yagenda okusigaza enkovu ez'amabwagali emisumaali egyamukubwa ku musaalaba kakati ezo ze zijja okutujjukizanga owulidde zitujjukiza kwagala kwa Katonda ekibi kijja kuddamu kubaawo nate kakati yeze enkovu ye ajja zisigaza naye nga ffe kakubeere nga omugulu baagutemako ojja gufuna gujja kuddira nga batuwa ebibiri ebiki oba goonya yagulya oba buli kimu ojja kuddawo obeere nga Katonda bwe yakola ki bwe yakutonda ensi yonna eddewo nga bwe yagikola ki bwe yagitonda kwegamba tugume emitima tebirungi Mukama byategekedde bigenda twerabiza ennaku gye tuyitamu waliwo omuganda ffe atulaba kati saa zino ng'oluusi alina okweraliikirira olw'ebimu byatamanyi bwe bigenda kuddako naye tukutegeeza nti essaawa etuuse ate teri wala wegenda okubanga teri bamaziga nate
Wow. ayo story gye banyumiza kintu ekyo balengeza ku kikwanaganya nti kwerabira birungi. Aliwo omukyala bambi yali yafumbirwa omwami nga mujaasi nga mukambwe era nga era amateeka ge yamuwaga alina otambulirako awaka obwakyanga nga atandikirawo emirimu nga bebamuwadde amateeka sajja bwe yakomangawo wakikoze atiikinga kazi n'abeera ddala mu bufumbo naye nga tabwenyumirizaamu naye kati wayita akabanga mu kusaasira kwa Katonda omwami bambi n'awummula n'afa kati n'afuna omwami omulala n'omwami omulala okusinziira ku bigambo ebyo nti ye ali wanjawulo kwoli nti ye ekikulu mu byonna yamwagala Amiina. era nga tetafa teyamuwa amateeka Amiina. nga ekikulu kukulakasa nti omukyalo ono musanyufu omwami kyeyakola. Kati mukazi wattu wawayisa emyaka nga musanyufu nnyo olw'omukwano guno ogumuweebwa omwami omujja n'atandika kutula mu mateeka gali agenda okwetegereza ng'ebintu bino byali ng'akola eri oli akyabikola Tabyejjusa. naye nga ebiri yabyerabira dda. Weewaawo. Kati kye nalabawo nti omukwano gw'ono gwamwerabiza ennaku yonna gye yali ayitamu bambi. so nyaa kulowooza ne Kristo by'anaatukolera mu nsi empya birituwerabiza ennaku yonna ey'ekibi gye tuyiseemu. Era tukakasizza mu kubikulirwa 21 nti alisangula amaziga mu maaso gaabwe ye ebirungi akikakasa eby'omu ggulu Weewaawo. bigenda twerabiza ennaku yonna gye tuyitamu. era agamye olwo nga tewakyali kufa wadde ennaku wadde okukaaba Amiina. wadde okulumwa Amiina. kubanga byonna ebyasooka nga biweddewo. Amiina. Amiina. Weewaawo. nga tuwunzika kuba ebyobulamu bw'eggulu tebigwayo. Kituufu. Nze manyi bino bitwogerako katiri butini naye bwe tunaaba tutuuseeyo buli omu agenda kutegeera nti ddala wamma Yesu yali atwagala era atwagala era alitwagala emirembe n'emirembe. Amiina. Naye waliwo ffe bye twesunga ne wabawo ne Katonda kye yeesunga. Weewaawo. Bintu ebyo olumu bitera okwawukana. Nnyo. Kati nze ekimu ku bintu bye neesunze okulya ku mmaano yakwekebwa. Amiina. Naye wawo Katonda ye nga yakyesunze ekyo. Yes. Katonda yeesunze okutunula ku byenyi byaffe ng'alabako erinnya lye. Amiina. Kubanga enteekateeka ye yakulaba nga tufuuka ekyo kye yalina mu ntandikwa Weewaawo. mu nteekateeka ye. Weewaawo. Mukadde wange Esewo. nsaba munyambeko mu ddakiika zino esigaddeyo nga 3 tutegerere tubeeko ku kye tutegeera. Yokaana bw'agamba nti be yalengera mu nsi empya abatuuze baayo erinnya lya Katonda liri ku byenyi byabwe. Liwandiikiddwa ku byenyi byabwe. Actually nebaza Mukama olw'okutwagala ennyo n'okutwagaliza erinnya lye okubeera nga liwandiikiddwa mu byenyi byaffe ate era nga ffenna tusobola okuba nga tukifuna. Manyi waliwo enjigiriza eri mu nsi egamba nti nno waliwo abantu abaatonderwa okuba nga bazikirira naye nga Bayibuli si kyeyigiriza kubanga Katonda ayagala abantu bonna okubeera nga balokoka era bwe bugumiikiriza bwakyalina eri ensi okulaba nti teri muntu yenna ayinza kwekwasa nti teyafuna mazima ga Katonda oba nga teyafuna mukisa kubeera ng'atuukibwako ne bamubulira amawulire amalungi. So Katonda ayagala buli muntu agambye his long suffering mugumiikiriza nnyo ekyenkanidde awo okulaba nti buli muntu amutegeera n'asobola okukola okusalawo okutuufa okudda gy'ali. Era nga ekibuuzo kiri nti ffenna tusobola okukifuna anseri yes ne bwe kyandibadde buli muntu ku nsi yalibadde asobola okukifuna singa tuba nga tukikkiriza ne tukyagala era nga tujjukira nti nno mu rebellion eyasookawo omuntu nga tannaba kugwa Katonda yatonda omuntu ng'atuukiridde mu buli kimu ng'omuntu atuukiridde. Obulimba bwa Setaani omuntu eyasooka bwe yakkiriza bwe bumujja mu layini ey'okubeera ng'erinnya lya Katonda liwandiikiddwa mu kyenyi kye ekitiibwa kya Katonda n'abeera nga yatandika kakati yawaayo ekyo Katonda kye yali amuwadde kati n'atandika kugoberera. Omanyi ekyowandiikwa kiri kinyumira nnyo eky'Abalumi 6:16 nti oyo gw'ogondera
obeera muddu oyo gwokola ki gwogondera. Kakati ate Katonda kati omuntu ng'amaze okugwa ng'atandise okugondera sitaani n'atukwatibwa ennaku kubanga yakiraba nga mu butuufu tulimbiddwa enteekateeka ey'obulokozi n'alyoka ateekawo enteekateeka ey'obulokozi. Kati enteekateeka ey'obulokozi yakwesalirawo ku bwa ssekinnoomu si kitaawo si nnyoko si muganda wo si mukwano gwo naye ggwe ng'omuntu okusalawo n'ogenda eri Yesu kubanga obutuukirivu bwaffe bwonna butuukirira mu Yesu Kristo era entabiro y'obukristaayo entabiro y'obulokozi bwe butuukirivu Yesu Kristo bw'atuwa obuwa. Kaakati ebikolwa byaffe byonna eby'okukkiriza bijja olw'okuba nti tumukkiriza tumwagadde tukkiriza okumugondera ne tutambulira mu makubo g'amaki amagolokofu. Weewaawo. So Mukama tumwebaza nti ekirooto kikigenda kutuukirira. Weewaawo. Ekikye ekyokakasa nti kubanga agamba nti katukole omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe. That was his dream. Kati mu nsi empya kituukiridde. Nti bantu babalengera nga baliko ekifaananyi kya Katonda. Nga bwe ntunula bwe nti nentunula mwannyinaze kiwuumulo nengera ekifaananyi kya Katonda. Forever. Amen. Bingi bye twandyogedde tebiyinza kuggwayo mukwano gwange atulaba neekiriza naawe ogabaneko naffe ekyolowooza oli awo mu comment section naye twagala wunzikira nga tubategeeza nti obulamu obutaggwaawo mu Kristo we buli kirabu so nga ate empeera y'ekiri kufa naye olw'okuba nti Kristo teyatumibwa mu nsi muno okusalira nsi musango wabula ensero okukere ku ye tukusaba okkirize nti okuyita mu byokwebwe tuze tuyiga bw'oba tukwasanga Kristo obulamu bwo mwetwalire muwe obulamu bwo abeerenga ye Mukama wo mu nsi ensuubizi obeere omu ku batuuze bagenda okusanyuka nabo emirembe gyonna. Mukadde waffe nsaba okkiriza otuweereyo essaala eggalawo. Weewaawo katuwombeeke twebaze osaanidde ayi kitaffe Katonda kitaffe yatutonda era nga tuli babo mu kututonda era ne mu kutununula era nga tukkiriza Mukama kitaffe essuubi ly'otuwadde ery'obwakabaka obw'omu ggulu Mukama nti ojja ddituukiriza era okusaba kwaffe ffe abali wano ababadde bakulembedde okugabana mu kigambo kino n'omulabi waffe oyo abadde atuwota obuliro waleme kuba n'omu ku ffe alisangibwa nga tasaanidde. Kale ekiruubirirwa kye eky'erinnya ly'okuwandikibwa mu byenyi byaffe Mukama kituukirire buli ssekinnoomu ku ffe akwagale akukkirize yeeweeyo gy'oli okutambulira mu makubo g'amagolokofu n'okukola okwagala kwo awo n'ogulumizibwe mu bulamu bwaffe era otendezebwa emirembe gyonna ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe tusabye n'okukkiriza. Amiina. Weewaawo amiina. Mukwano gwaffe atulaba bwe tutyo tuwunzise nga tukwagaliza n'omwaka omujja ogw'emirembe ate era ogw'obuwanguzi gubeera omwaka nga Kristo ali mu ggwe nga naawe oli mu ye. Amiina.